Ngenda banyumiza story yantuuseeko olunaku lw'ejjo nga nva mu barbershop okusala enviiri. Gentlemen, kansoe muli bulungi, mpita Alpha, nga ndi pick-up artist. Njagala okwebaza nnyo abantu bange mwenna, mikwano gyange, mwenna abali mu family eno. Okubeera nti mulikinga videos zino n'okomentinga wansi ekintu ky'oba oyagala okwogerako. Mwebale nnyo, mwebali ddala. Abapya, musubscribinga wansi awo, osobole okwegatta ku family. Egenda okufuula confident, family egenda okuwa tools z'osobola okukozesa okufuna abakazi abawerako. Olwaleero mu video eno ngenda kulaga ekintu ky'oteekeddwa okukola nga guy ali confident ekisobola okukuwa abakazi nga kiri ssatu, naye ate ng'ebiseera ebisinga kizibuwalira abantu abasinga obungi okukola. Now usually in most cases abasajja bakyali we balaba omukazi awantu wonna, you know, oba omukazi ng'azze mu kifo oba ki amutunulako, you know, abala n'agira ne yeebwala bwala, you know, abala natula wansi, abala najje eye contact lwaki. Nti afeeringa triggered nti omukazi amukoledde kati ensonyi zijja mangu agulwa nsonga nti oli guy ali introvert, oli guy alina ensonyi, oli guy ali timid. Yesonga lwaki oluzinga chance. Ebiseera ebisinga omuwala kasita kuwa eye contact oba n'omuwa eye contact n'agisangayo n'ogijjayo amanya nti olakinga confidence era tosobola kubaako ky'okola. Ezimu ku gestures z'osobola okukola eziri simple ate nga ziri ssatu, ate nga ziri attractive eri omukazi, kwe kulokinga eye contact n'omukazi n'osiginolinga okumugamba nti ndi fine oba ndi okay oba oli welcoming, okitegeera ndozi omukazi asobola okuba in a distance. Now kandayivinga mu story neyajjo. Olunaku lw'ejjo nfuluma mu barbershop, bava okunsala akaviiri kange bulungi nga bwe mukalaba kakyali fresh bulungi nnyo. Kati nfuluma nvaayo nyingira mu ka Walmart akaddaka awo. So banna kayingira bwe nti right away ndaba omuwala ng'ali mu section emu ayina by'anoonya. So the minute we nayingiriddewo na makinze sure nti omukazi ono andaba era akwata eye contact yange. Omukazi olwakutte eye contact ne gesturinga ne smilinga okitegeera ndowooza n'enzira ku byange. So nesigala nga nange ntambulatambulamu bwe nnoonya ebyange bwe nnoonya ebyange bwe nteekamu bwe nteekamu. Then after some time now noticing nti ali side eri nange nentambula nengenda ku side eyo. Naye this time sazze nga muntu uba ayagala okwogera naye oba ki nedda. Nasigadde nnyina bye nnoonya nga bwe nafuula akwatako. Then after some time nagenze straight gy'ali ekintu ekimu kye nabadde nkutte ne mubuuza nti olowooza emmere eno eri preserved oba kubanga sitera nnyo gikozesa leero saasobodde kufumba ensonga lwaki nzize ngula emmere eno ey'emikebe naye siri muntu nyayagala kulya emikebe. What do you think about this? Kubanga oli mukazi okitegeera ndoza. So basically neetaaga opinion ye ku mmere eno gye nkutte. So mwala nangamba well emmere nungi eri fine terina mutawana naye nga nsuubira engeri gye yanzizeemu yabadde takiinaako idea yadde n'akamu n'akatono. So mukunyumyawo ne mubuuza olowooza ingredients ki zeyinza okuteeka mu mmere eno. Omwala namala confessing nga nangamba wabula mu butuufu emmere eyo sigimanyi sigiryangako naye osobola okukebera ku YouTube n'olaba kubaako abafumbi ab'enjawulo. Ne mugamba thank you so much obadde helpful naye ky'ogenda okunkolera ekirala ekisembayo ogenda kumpereza link ya guy owa YouTube oba omukazi yenna omufumbi amanyi okufumba and is my phone nemwe simu yange basically nga ntegeeza ntekamu enamba yo naye nga sigimusabye direct omuwala n'agimpa enamba ye. So kikyengezezaako okunyumiza oba kikyengezaako okulaga my friend mu story eno nti ebiseera ebisinga buli lw'otya omukazi eye contact esooka oba connection esooka ebeera nkulu nnyo naddala nga wakalaba omukazi mu gesturing omulage nti oli welcoming oteekeko big smile. Buli lw'otya okutunula omukazi mu maaso my friend oluzinga opportunities nnyingi. Omukazi asensinga era amanyirawo nti ono ali confident ono tali confident okusinziira approach gy'okoze ne confidence gyoze naye. Ebiseera ebisinga emirundi 9-9 ku buli 10 guy azze nga teyeekakasa kyayogera, you know, ayagala nnyo okumuvalidatinga seeking approval. Ebiseera ebisinga oluzinga chances nnyingi era ensonga lwaki abawala bagaana okuwa enamba zaabwe. Naye singa ojja ne confidence yo n'obuuza kyoyagala nonoonya engeri gy'otandika emboozi enaavaamu omuwala okuwa enamba. Usually ebiseera ebisinga otera nnyo okunoonya ekintu oba noonyanga nnyo ekintu ekisobola okukonekitinga n'omukazi oyo right before nga tonaba mmusaba nnamba. So nakonekitinze n'akawala
leroku machanke ndeka kubira simu neka buza obera di ofu bitya nekanga mambo akawala kasomesa probably ku Saturday oba ku Sunday so nyizo ka meetinga njja kubamba manyisa muganda wange be confident bulwogenda wonna laga confidence approaching abawala ngo kimanyi oba ku rejectinze oba ta ku rejectinze ongezeza ako mukisago rather than okufirwa chance yo no genda bugenzi ngo litimidi you know otido mwalo kuma approaching oloza oba genda kungamba cho bagenda kungamba ki techikwata ko yedena kamuna akatona omwalo no yabadde ne chaliwe chaliwe yabadde kuwingi eri endala na mara na jana tusanga nga tunyumya ne mugamba oh well introducing a maso ga mukwano go like nga andaga ngo already abadde amumanyi era na introducing a maso ga mukwano gwe nsuubira era nga ndi sure kyenda muenda ku buli kikumi mukwano gwe yamubuuza nti oyo gayo mumanyi gwe nsuubira olw'ensonga nti nalaze nti omuwala already mbadde mumanyi ono atwegasseemu bwegasi mu mboozi era abadde alina okunnyanjula mu maaso ga mukwano gwe so tweyanjudde ne twemanyigana now next time simanyi kikigenda kuddako naye nga nze omuwala enamba enagifunye so my friend bw'ofuna enamba y'omukazi ekiba kiddako oteekeddwa okuba essimu n'okonekitinga naye oba n'omubuuza plan D di lw'omuyinza okugendako okufuna ka coffee something okitegera olaga ekintu nti omuyita mu kifo ekiri open ekifo wasobole okubeerera comfortable osobole okonekitinga n'omuwala oyo so be confident my friend bw'onaaba ng'otya okuapproachinga abakazi tosobola kubafuna olina okumanya nti bajja kurejectinga okitegeera ndowooza ekyobeera ng'okimanyi mu rejection gy'okomazifuna gy'okoma okufuna confidence n'okufuna skill set zosobola okukozesa kubawala abalala ng'oli guy ali confident so mu vidiyo eno kyenjagadde okutegeeza nti buli olaba omuwala yenna awantu wonna signaling okusooka nti hi obeeranga agamba hi ng'oteekako smile yo then ojja mmuddira oluvannyuma ng'omaze okulaga nti naawe obaddeko kubanga kino ekisooka ebeeranga introduction okulaga nti nkulabye okusooka tulina ogenda omuddira omulundi ogwokubiri ajja kuba yakulabyeko dda mu kusooka nga kimwanguyira okugatta emboozi naawe olina okujja ng'olina ky'omwebuuzaako weetaaga opinion ye bw'oba osanze vidiyo eno ngabadde helpful my friend considering okugiwa like n'okusubscribinga abapya mampita alpha peace.